Abatuuze mu luka gwe Kajjeri bakokolomidde abakulembeze ba disitulikiti okwekobaana n'abagagga ne babatundira mu ttaka. Abatuuze abasatira baakubyala okuli wa Bitosi, Kanuni ne Kasubi ebisangibwa mu ggombolola y'e Kibega mu disitulikiti y'e Kiboga. Batufunire we batuteeka. Ettaka kwe bagobwa liwerako mayiro 2.5 nga lituddeko abantu abakunukkiriza mu 10. Olukongola abatuuze basinze ku lusimba mu ssentebe wa disitulikiti Iga Israel omumyuka we Noah Kibwami ne ssentebe w'eggombolola y'e Kibega ssente za Kajubi Simon. Ddala ssentebe wa disitulikiti ekyamusitula akwatagane ne chairman w'ero si wanu batandika okupima bibanja ku bibanja era nga abatuuze babawa siringisa 200,000 buli yiika kyali kiki. Ne bagamba bw'otakwata ssente ku bibiri bw'oba tofudde ettaka eryo lyalireka. Bategeeza nti babategeeza nti ettaka kwe bali tekuli mutaka yenna era ne babagamba bafune ebyapa wabula mu kugezaako okutambuza ensonga zino disitulikiti ng'ebasaba ssente nnyingi kyokka ng'oluvannyuma bawulira oluvuuvuumo nti babatunda ddamu. Eyalina yiika 10 baamujjangako obukadde 2.5 kyokka engalangatana 2 nti ate wabitosi tewali ttaka. RDC Nixon Kabuye oluulidde bino n'asitukira munaakuba olukiiko okukyalo Kasubi okugonjoola ensonga zino kyokka bba abeemulugunyizibwako tebalabiseeko okugyako ssentebe Kajubi nga naye bw'asitusa okwogera abatuuze ne bamuŋoola nga bwe bamulangira obubbi. Oboolyawo waliwo abantu abasobola okuba nga batuufu nga batambula ku lwammwe naye mmwe ne mubasaamu ssaayansi atali mutuufu oli ne bw'aba ddala ng'ali ku mazima naye muntu. Abatuuze banyonyodde RDC ebizibu bye balina wamu n'obunyiwe eri ssentebe wa disitulikiti Iga ne banne nti kuba bamaze ebbanga nga babalyako ensimbi. Tukoye abakulembeze otuzimbiranga k'amadaala okujja okutuma ebyaffe babisaanyewo babitwale. Ne bakadde bange bali wano ne bajjajjange bali wano wabula disitulikiti egamba. RDC abagumiza n'ategeeza nti teri agenda kubagoba n'avumira n'ekyabakulembeza okutundira abantu mu ttaka. Kinafuyiza erinnya ly'abakulembeze njagala abantu abo tujja kubagamba bajje wano banyonyole abantu benyonyoleko lwaki babeera nga bagamba abakulembeze nti ettaka tubalijyapo ate ng'ebyapa bulungi. Ate abakulembeze mu town council y'e Ssemuto bagamba nti ebyenkulaakulana okutojjera mu kitundu abaayo bateekeddwa okukkiriza enguudo okukolebwa nga zino zaakuyisibwa ku buli nsalosalo ezaawula bannannyini ttaka era ezimu ku zo zaatandise okukolebwa. Ssentebe w'akakiiko k'ebyenguudo Kansala Geoffrey Kato agamba nti baludde nga balina ebbanja ly'okukola amakubo okuva munda okuguka ku kkubo eddene kyokka nga bafuna okusomoozebwa kwa bannannyini ttaka n'ebibanja nga kino kyeyolekedde mu mboozi gye twakulaze ku mawulire gaffe agataliiko nfuufu ku Lwokutaano nga abafumbo Steven Mugambwa ne Jalia Namukasa balaajanira omubaka Lutamaguzi Ssemakula okubayamba ku mmere yaabwe yayonooneddwa. Nyumba yaffe ajja gisendawo bwe tuleeta amalala kubanga tuganyiika ebbiri ffe tugamba waakiri atwesatu. Ekitundu kyange kino omuye ettaka lyange kikulaakulane okusinga ebitundu ebirala byonna. Wabula waliwo abamu abakyaniriza okuli Haji Sulaiman Serunjoji ng'ono yataddewo n'ebimotoka ebyakoze omulimu guno. Serunjoji bino abisambaze n'ategeeza nti banaateeseza nabo enfunda eziwera abawiika 2.5 n'ekyapa kwezi omukaaga gwe balina wabula ne bagaana nga baagala ssatu ekintu ekyavuddeko obuzibu. Engeri yonna gy'agamba njikkiriza n'ekyemmwako ze eka 2.5 olw'okubanga abaapima ekibanja baapimiramu ne kkubo lyonna kumpi eka nambi gwira mukubo. Ssentebe wa Posta Ward Francis Lubowa agamba nti bannabyabufuzi abeenoonyeza ebyabwe be bakuba mu bantu omuliro okulemesa enkulaakulana za town council. Bannabyabufuzi bagenda kulemesa enkulaakulana. Waliwo n'omukyala Serunjoji gwe yawadde ennyumba oluvannyuma lw'ekkubo okumalawo ekibanja kye. Nasanyuka nnyo nga taata anzije muno kampadde amaka gaagali. Jimmy Ssemugabi ne Sheriff Ssebunyayi bakusakidde guli eno ku Ravukedde TV.